Omulangira Kassim Nakibinge yeetabye mu kusoma edduwa y'okusabira Ahmed Sultan Buyungo ng'ono ekitawe wa Sheikh Yahya Segang Sultan omu ku bayimamu b'omuzigiti gw'e Kansanga mu kitundu ky'e Nakasozi Budo mu disitulikiti y'e Wakiso. Asinzidde wano n'ategeeza ng'abantu bayise bannanfuusi bwe bakuumira abasiraamu mu ntalo ezitakoma. Sigenda tutaasa abannanfuusi teri kizibu mu umma muno nga bannanfuusi. Bw'oba ng'oyogera ekigambo yogera ddala ky'okkiririzaamu. Bw'oba olabye obulabe byogeranga ddala obukkirizaamu. Nereka kugamba kino ng'ate otegeeza kiri n'otuleetera ffenna okuba nga tubeera mu ntalo. Ono asabye abasiraamu okubeera abeesimbu nga bakolera eddiini. Ekyokuyiga kye tufuna byonna bye tuba tukola tukolerera. Bwe tuba tukola tukolere ddala mu bwesimbu. Tuleme kunoonya byaffe mu ddiini wabula tukolerera eddiini okusinga okukolera ebintu ebirala. Nakibinge wayogeredde bino nga wakayita kumpi sabbiiti emu Sulimani Ndirangwa alyoka alangirire nga bw'alekulidde ekifo kya Suprime Mufti ng'agamba nti entalo n'abakulu mu ddiini zaali zimususseeko. Mu ngeri emu amyuka Mufti wa Uganda Muhammad Ali Waiswa asabye abasiraamu okwetegereza obwengula ku lunaku lwa Sande oba omwezi gunaaboneka anti ekisiibo kisembedde. Omwezi bwe gunaabanga gubonese ku kawungeezi ako k'olwa Sande kiba kijja kutegeeza nti okusiiba kwaffe kujja kutandika ku lwa Mande nga 12 Ogwokuna 2021. Bwe gunaaba tegubonese kiba kijja kutegeeza nti okusiiba kwa kutandika ku Lwokubiri. Ono asabye abasiraamu okugoberera ebiragiro by'okwewala okusaasaanya obulwadde bwa COVID-19 mu kiseera ky'ekisiibo.